family okwebaza bannamawulire bonna okuba nti mutaddeyo omulaka n'omulamwa nemuwayo ebiseera byammwe okujja ate nga tubayise mu biseera bibadde bitono nnyo. Okusooka kwa byonna, amannya nze Steven Sentamu Kirabira Makumbi, nze mukulu w'abasajja bonna n'abakazi abava mu mugenzi JW Sentamu. Tubayise wano nga family, tetuli baana baffekka mu nyumba kojja, mulimu bamaama, mulimu ne bakyala baffe, mulimu mikwano gyaffe n'abantu abamu be tubadde nabo ebbanga eddene. Ensonga ebayisizza wano, tulabye nga family nga kitukakatako twogere eri families endala, twogere eri eggwanga, twogere n'eri ensi ku biki naddala ebyagenze mu maaso, okusingira ddala ku muto wange, ku mutabani w'abalala, ku mwami w'abalala, ku mukulembeze w'abalala, ku muyimbi w'abalala n'omusanyusa w'abalala, ku mukozesa w'abalala Robert Kyagulanyi Sentamu Honorable kati owa Kyaddondo East. Era nga Honorable tujja mwogerako nga bwe twogera ne ku mukulu we baddako bwe batambula obumu ku mulimu oba ku ndowooza yaabwe ey'ebyobufuzi. Njagala mukitwale okuva mu kamwa kange, era muba mukyogera bwe munaba mukiwandiika. Tetubayise nga bannabyabufuzi, tubayise nga famire y'abantu abagudde mu kattu k'ebyobufuzi, Robert Kyagulanyi Sentamu ne Fred Nyanzi Sentamu. Twewuunya n'olwaleero nga tulaba Nyanzi wano. Nze mbadde simusuubira kuba wano era simanyi yavudde atya Arua. Naye okutandikira ku nsonga, baava wano nga bulijjo okugenda okukola endowooza yaabwe, okwagala kwabwe nga bwagera ebyobufuzi. Mubadde mbalaba mu mbeera z'ebyobufuzi ebyenjawulo mu ggwanga nga bazeetabamu. Si mawulire nti Kyagulanyi abadde atambula eggwanga lyonna ng'agenda awagira ababaka baalina nabo endowooza. Ne ku luno bwe kyabadde mu Arua, yagenze okuwagira Kassiano Wadri. Ebyabaddeyo si mawulire, naye amawulire ffe ge tulina nga famire nti Kyagulanyi oluvannyuma yakwatibwa. Twabadde tumanyi nti bijja kuba nga bulijjo bamale kampeyini yaabwe esembayo, bagende mu kkuba akalulu, bakubirize abantu baabwe bawagira, balabe engeri bakubamu akalulu n'okukakuuma. Naye ku mulundi guno si bwe kyabadde. Twabadde tubirabira ku ntambi, ku screens za TV ne ku maloboozi aga radio ne ku social media nga batugamba nti bakwatibwa, bakubiddwa, driver we bamukubye, nti wabaddewo n'okuwanyisiganya mu ngeri eyabadde violent wakati w'ebidduka by'omukulembeze w'eggwanga oba oliawo n'ebidduka bya Robert Kyagulanyi ne ttiimu ye gye yabadde nayo.
era twongedde okusoma mu mawulire n'okuwulira ku mawulire nti ttiimu eya Kasiyano Wadri omwabadde Kyagulanyi Honorable ne Nyanzi Fred Ssentamu n'abalala nti ebyo tubiwulira mawulire nti bafunye okusowagana n'okuwanyisiganya okwavuddemu obaoliawo okulwanagana ne kuvaamu n'okukosa emmotoka y'omukulembeze nga bwemubirabye mu mpapula z'amawulire. Kati ffe famire eno esukkawo ku ekyo abantu abalabye mutalaba wano bakwatibwako bwe balabye nga n'essaawa etuuse olwaleero nga Kyagulanyi talabika ng'ate balaba bulabi mu mawulire nti yakwatibwa. Tubayise tuyambibweko empuliziganya zammwe zikasuke feelings zaffe oba empulira gye twewuliramu etali ya bumativu kuba tetumanyidde ddala wa Kyagulanyi waali oba mulamu oba mufu. Omwogezi wa poliisi bye tusomyeko agamba nti akakasa nti bamulina naye kizibu nnyo ffe okukakasa ekyo kubanga kuffe tewannabaawo amukola ki amulabako yadde okukakasiza ddala kyoba aliwa. Kale ogwo gwe mulamwa gw'olwaleero nti tukasuka eddoboozi ery'eggwanga na buli yenna akwatibwako nti bwe baba nga abantu bano balina ensonga yonna mu bulambulukufu gye bakoze ng'emenya amateeka, tukozese amateeka batwalibwe oba oliawo bavunaanibwe oba bakkirizibwe n'aba okugeza nga balooya baabwe n'ab'enganda zaabwe babalabeko oba oliawo tuteme empenda ki zetuyinza okuyitamu okulaba nga baddizibwa eddembe lyabwe. Kyensembyayo famire yaffe eno nene tuli beeteefuteefu tuli beetegefu okusisinkana omuntu yenna kabeere mukulembeze ku nsonga ekwatagana ku Kyagulanyi n'abantu baali nabo, but in particular ffe tuli beetegefu era tubadde tukirowoozaako nti baba wekyetaagisa okusinkana omuntu yenna tubeeko ku kyetwogera ku famire member waffe okulaba nti afuna eddembe. Lwaki twagala ekyo? Si yasoose okukola ebyobufuzi n'abantu abalala babikola, oba oliawo ng'alina ye engeri gy'abikozeemu tufune engeri gye tubuulirwamu oba oliawo tumuwabule. Ekyokubiri, alina obuvunaanyizibwa. Kati bw'omukwata mu mbeera eyo abantu bavunaanyizibwako n'obuvunaanyizibwa bwe buba busigadde ettayo. Era tukubiriza n'olukiiko lw'eggwanga olukulu Parliament baveeyo babe nga batukwasizaako nga famire okulaba nga ekibuuzo kyaffe oba okuyayana kwaffe kuddibwamu. Twandyagadde nnyo Kyagulanyi afune eddembe lye mangu nnyo nga bwe kisoboka. Mu maaso gaffe wano muyinza okufunako abantu be mwogera nabo. Ninja kusooka mbanjulire bwanjulizi ono kojja waffe ono mukyala Kyagulanyi, ono Nyanzi Fred Ssentamu, ono ye Edward amanyiddwa ennyo nga Ediawe, oli ye Banjo naye nga ye Lwanyaga, oli ye Julius Walakira, ono ye Mukwaya amanyiddwa nga Mikwine, ono ye maama waffe, ono ye mukyala wa Nyanzi, ono ye Sikalega manager wa John, manager wa Body, ono ye Nobianli, ono ye Dewo naye muganda waffe, ono ye Mirembe, oli ye Namuleme Catherine, oli ye Pastor Paul, oli ye omu ku balooya ba Andrew Karamagi, balooya ba Bobi Wine, ono naye mukyala waffe, that's naye muganda waffe wali. Ekyo kyensobodde okubanjulira. Kati mbadde njagala Nyanzi eyabadde mu Kabiga abeeko byatugamba, naye nja musaba
asigale ku mulamwa gwa family kuba tetuzanga nga bannabyabufuzi. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Mukulu wange nansonyiwa nyinza okutuuka ekiseera n'enkaba kubanga tuli mu ggwanga lirimu obuzibu ate nekyagulanyi ekiyinsi kyaliko ddala. Saagala kubeera wano ne mala bannayuganda amaanyi kubanga enkyukakyuka yonna erwanirirwa eyita mu byabufuzi. Kyagulanyi teri munnabyabufuzi nga Pulezidenti Museveni bwagamba nti yali intellectual neyesanga ayingidde mu magye. Nekyagulanyi yali mwana wa ghetto, yali muyimbi naye neyekanga nga ayingidde mu byobufuzi kubanga environment gyakoleramu ebibye n'okufuna ssente bya byabufuzi. Baba situjja kunsonyiwa. Banyewe ne bassebo bannayuganda bannange mwenna nsooka okusaasira okusaasira yenna eri famire y'omugenzi Kawuma Yasin eyatufuddeko nga tuli mu lutabaalo. Bannange mutusaasire mutusonyiwe, naye Omukama yawa era yajjawo, tuli wamu nammwe era famire yaffe egenda kukola ekisoboka okulaba nga tusigala nammwe. Ffe nga famire era tukubiza n'eggwanga lyonna libeere wamu ne famire ya Kawuma ne mukyala we n'abaana kubanga afudde muto nnyo ate yafudde talina musango. Banyawe ne bassebo ebya famire baba sitabyogedde. I was in Arua personally. Era nabaddeyo era nze nasookayo Kyagulanyi nnaku 2 nga tannaba kutuuka. Ebyabadde mu Arua yenna asobola okuba story ntuufu. Story eweebwa omukulu Kayimu omwogezi wa polisi Nkyamu. Story genda bya mu baluwa ya pulezidenti emu ntuufu ne pati esinga obunene eviirako okufa kw'omuntu n'okugw'omusaayi Nkyamu kubanga nze nabaddewo era nabadde target. Emmotoka Tundwa gye baakubye amasasi nze nabadde ngitambuliramu okuva wano ne tugenda paka Arua. Nze nasooka okukunga abantu mu Arua ne mbategeeza nti abadde bagamba nti Kyagulanyi tagenda kujja, agenda kujja. Era mu kifo we batidde omwana oyo we nabadde ntudde ebbanga lyonna ennaku ze namazeeyo nga Kyagulanyi tannaba kutuuka. Kyagulanyi bwe yajja emmotoka eyo nze nagirimu ne twetooloola Arua tawuni yonna nga Kyagulanyi anvaako mabega. Nga wentudde era wempanikira bendera abalina ebifaananyi ebyo mujja biraba. Naye ku lunaku olwasembyeyo olwa kampeyini olwa Mande mu Arua, Kyagulanyi yasazizaamu ebyokutambulira mu mmotoka. Kumbe Katonda alinga amuyitiddemu okulaga ki ekigenda mu maaso. Twatambuza bigere ne tumakinga. Teyabadde procession ne twabadde tutambula tugende kuki abagenda okukolebwa omukolo gwa laali. Era twatambudde bulungi nnyo. Unfortunately oba fortunately sategedde emmotoka eyo ya parkinze mu kuva ku laali ng'ewedde. Abantu baaliwo balina discipline. Temulimu babbi bali very organized baba bakumba ku procession. Era twakumbye nga tuweza abantu 3,000 tutuuka ku procession manya kulaale. Ne mu kuva kulaale emmotoka eyo saaloketi nze weeri kubanga abantu babadde bangi. Ne nkwata emmotoka ya Bobi Alandi Cruiser mwe natambulidde saatambulidde emmotoka eri. Ne twetooloola tuba tuva ku kisaawe tingatinga waliwo ebimotoka bino ebinene polisi byekozesa netandika okubstructinga abantu nga bavaawo. Noza abantu abamu ne bakyajenga naye abamu babadde bayiseewo. Ffe ne tugenda n'omugundu. Kumbe grade yabadde tambulirako abantu n'emmotoka z'emizindalo bazisibidde emabega, polisi yabisibidde emabega. Noza abantu batandika okukayana nabo. Sitwategedde byagenze mu maaso there. Ne tuproceedinga ne tugenda n'omugundu ne tutambula kilometers eziweranga 2 kitundu. Ne tutuuka ku ofiisi. Twatuusa ku ofiisi waliwo 100 meters 100 okuva wetwa procession weyakomye okutuuka wali ofiisi yaffe. Ffenna ne tuvaamu Adri n'atusiibula n'agamba nti obudde buweddeko tugende twetegekera okulonda. Abantu bonna ne bavaawo ne tutambula ne tugenda. Ffe ne tugenda ku ofiisi. Kyagulanyi ne banne Edi Mutwe n'abalala ne batambula ne tugenda mu hoteri emu bagiyita Royal Hotel. Nange n'emmotoka yange gye nabaddemu eya Kyagulanyi eno gye bakubye oluvannyuma emabega ne tugenda ne tupakinga ku hoteri. Emmotoka zonna ne zipakinga ku hoteri ne tutandika okwetegeka. Kakati omwana ono ku luno ye yatambulidde mu kifo we ntambulira. Ekifo ekira Bobi watera okutuula n'atuula mu ddirisa n'awubira abantu. Emmotoka ne parking awo
omwana agivuga bamuyita Njuba. Bwe tumala okupaakinga abamu ne banywa kacaayi wadiri ne ttiimu ye ne batuula mu hoteri ne batandika okunywa caayi. Neŋŋende manju nenywa kasoda. Abantu bonna batandika general business okwetegekera akalunga bumumanyi. Mba nfuluma wabweru ngamba omwana ajja mvuge kubanga Tundura yabadde etera okuntwala ku office oba takumanya ku hoteri oba tamanyi wensula. Ngenda okutuula mu Tundura bwenti Kasiyano nampita. Ne tutuula wali ne tuba kubye twogera. Tuba tutandika okwogera amasasire gavuga wabweru wa hoteri. Ndowooza nti amasasi ago gassa omwana. Naye twageza okula tiya gas fena ne batusalako ne bayingira. Nze nadduse saategedde Kasiyano gyenze. Fortunate enough Bobi Wine yabadde yavuddewo dda. About 10 minutes Bobi Wine yabadde avuddewo mu kifo. Nzijukira okudduka okubona emiwabo kubanga hoteri yonna yabadde disorganized. Amasasi gavuze ne batufulumya. Naye mu kufulumya abantu nze nadduse ate ne nyambuka amadaala. Nekweka ne Michael Mabike ne Samu Lubega ne Lubowa ne Sebufu n'abantu abalala twegalya mu office. Kumbe office teri ku kisumuluzo. Ne bajjanga bafuuza. Kakati mukunfulumya kubanga baguddewo ne batekeketa ne batulaba. Mukunfulumya ne bandaba ne gamba this is the man. Omusajja yabadde amayinja asatu n'agamba the man is not dead. Ne bankwata Jake ne banzikiriza wansi ku madaala. Kakati awo ekyaddiridde kwabadde kunkuba. Ne bankuba bubi nnyo ne bansottasota. Waliwo abaana ba NTV abadde bagezaako okukwata ebifaananyi n'aba BBS ne babakuba bubi nnyo. Nze ne kamera zaabwe ne ziba nasembye okuwulira nti babatutte ne basibira eggulu. Awo saddiridde kati bwe bankubye nnyo waliwo omusajja yankubye. Twagezaako okuloketinga amanya gaabwe ne tukyakinoonyereza. Tujja kifuna kubanga amanya ge batuwadde twagala tugafanaganye n'abantu. Yankubyo ekintu ku mutwe wano n'empunga ne ngwa wansi. Ne bantwala nga mpunzi bankasuse mu motoka mu gundi wansi mu 99 ne bantwala nga mpunzi. Nagenza okwejjukanya okuddamu okutegeera nga ndi mu ddwaliro nga ndi ne Sebufu yandiko. Sebufu nanyinyonyola ebyabaddewo nti bwe tutuse ku poliisi eri omuntu afudde ne batya naawe oyinza okufiira ku poliisi kyetudde tujja wano. Kati fortunate nafunye abasawo bavuddeyo abaana balenzi bo mu mwaliwo ne bankolako mangu n'entereera. N'oluvannyuma bankwasisa ekifuba ne banzijawo. Kugamba I was not in my control. Ne bantwala abantu mu hoteri. Era ne banzijawo mulundi omulala ne bankweka awalala. Enkera amagezi ne banteeka mu loole mwe nanyidde okutuuka wano. Ebyo byabaddewo mu Arua. Ekigambibwa nti wabaddewo sikafu kikyamu era kifu era neewuunya abasajja abakulu abatwala eggwanga lino okusigala nga balimba nga bakola ebikolobero. Nvumirira nessa kuvumirira yenna ekintu ekigenda mu maaso okwongera nga batta abantu abato abavuddeyo kulwanira eggwanga lyabwe. Nga bagezaako okuyita mu kalulu nga tebakutte mundu genda mu nsiko. Fudde wabaddewo peculiar target okutta omu ku ffe abatera kale ekigambo kya ttokya kye bankozeeko kintu kikyamu nnyo. Mpozi n'ekirala nga family member nsaba President Museveni alowooze nnyo ku kintu ky'okuttira abantu mu mmotoka nga bakuba amasasi kubanga kino kyabadde ku hoteri wennyini. Ekyokubiri afube nnyo okulaba nga abantu abali inspiring nga Bobby eri abantu bonna si mu Uganda wokka n'eggwanga lyonna nga babeera protected. Aleme batuusaako bulabe nabba discouraginga. Bwe kiba kyetaagisa ajje mu lwatu ayogere ne Kyagulanyi batuuke ku ttaamu tutereeze ensi yaffe. Tuleme kubeera nga tusika omuguwa ogw'ekiwutufu ogw'ekigwavu. Ekyokusatu abaana abakola ebikolwa mu field bamuwa amawulire makyamu ne bamuwandiikisa ebintu ebikyamu nga bwe kyali ku social media n'ebintu ebirala. N'ayogera ebintu ng'ekibadde mu field kirala.
bannange ninwe ebigambo byange njogedde byebyo mbasaba omuntu egatteko ekisooka mu struggle Kyagulanyi gyalimu bweba ebikyamu namwe mutubuulire mwebale nnyo mwebalire ddala Mukama abeere nammwe. Nyanzi webale nnyo webalire ddala. Tujja kwagala mwami yawe ebigambo byogera bonna omala tujja kuzzaako mukyala Kyagulanyi bamala okwogera ne Kojjalo gayogere. Tujja kufuna mujja kulondamu abantu nga mu abamawulire be muyinza okufayalinga ebibuuzo byammwe ne separate notes bwe munaba mukyagadde. Banaye tusanyusa okubanga muzze ku mulambo gwaffe ogwa famire. Amaanyi agange bajjukiza nze Ediyawe Sentamu nga ndi mutabani w'omugenzi JW Sentamu era nga ku baana abali wano nze mukulu okugjako baabasine Chairman Nyanzi naye abasigadde bato bange abali wano. Abalala Nakojja bamwanjudde ne maama n'abalamu baffe batujukiza era nange kyenkyajjukiza baganda bange namu bannamawulire bino famire bizinesi tubanja muntu waffe basebo ne banyabo naye era sijja kumenya mwami Nyanzi kuba kakirota bulamu nabyabufuzi tasobola era nga bula pasita bwayogera nti Mukama yeebaze tekisobola kubulamu naye complaints z'eri Uganda tesobola kubulamu. Fenno famire yaffe abantu bangi basebo ne banyabo tuwera abaana tusoma mu baana 34 nga tukola emirimu egy'enjawulo. Ekyenjawulo ku ekyo nti jjajjaffe yali munnabyabufuzi era yafiira mu lutalo lwa buyeekera olwaleeta gavumenti eno era yayeekera. Kitaffe ente ezaalibwa Gomba zezasinga obungi eza JW Sentamu ezaleeta gavumenti eno. Bandi bali twasoma abasinga n'okusingako wano gw'ettaka ewaffe etteeka ery'ekumi lyalinga kusoma naye olwokubanga twateeka contribution abazadde baffe ne bajjajjaffe bateeka contribution nene nnyo mu lutalo lwaleeta gavumenti eno twabako ekkomo tukoma. Ngalamu Kyagulanyi abadde muyimbi natandika studio waggulu awe Kamotya naye nga layini yasooka yava ku maama yali yayimba mu kyaki nze noono yali muyimbi Chairman Nyanzi n'abivaako nenkyakomodatinga nengenda nembisoma nayita studio ati Bobi Wine n'abanga ate yalikozesa okuba nga atuuka watuuka mu byokuyimba. Nange saali mu nabyabufuzi naye ng'omwanisi political animal ogenda okwesanga nga kikusse kikututteyo anna akasayi kali akateebulizaayo ak'abazadde baffe abaafa ebintu byaffe ne biribwa nga famire ogenda okwesanga nga claim eya Uganda ekugira. Tetwagala kujja wano nga famire kubulendinga Bobi bamusikiriza kumujja ku kyagoba si kyekizze si kyetuza okukola wano basebo ne banyabo. Era neokwogerawo n'omuntu yenna tetwogera naye nti Bobi ave ku byobufuzi asigale ku byakuyimba nedda basebo ne banyabo. Tetulina calling ya Bobi Wine yonna Kyagulanyi Sentamu Robert yetwagala kusazaamu. Tuzze wano nga bannayuganda tuzze wano nga bafamire abateekeddwa okucomplaininga n'okubanja omuntu waffe. Amawulire getufuna agamba tugamba Bobi Wine bayinza okuba bamuse kuba intention y'essasi teyabadde yakusiga bizibu. Eyimuka mwatambulira Nyanzi era namugambye nti essasi lyabadde ly'okuba Nyanzi atera naye okutuulaawo mweni mwatambulira tebakuyewo jjinja bakuyewo sasi tebakuyewo tiyagaasi. Nze nga nze okwawukana ku balala basebo ne banyabo njagala kulaba Bobi Wine obutasukka ssaawa 48 kubanga alina right okubanga alabibwa. Basebo ne banyabo batukubira amasimba tubuuza Bobi Wine aliwa tetumanyi. Abaagera tebaliyo bali Kampala gye bogerera nti Bobi Wine aliko ki ali wano. Ffe ng'abooluganda nze ndi muganda wa Bobi Wine n'abaganda bange abalala ono mukyala we abalaba maama be tetumanyi Kyagulanyi Sentamu Robert wali tubanja Kyagulanyi